Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Kakati obubaka bwo buno ogambye nti waloota ng'oli bukojjaabwo gye bazaala maama wo jjajjaawo azaala maama wo naye wa neighbor we walabika waliwo waliwo omukolo tomanya gwa mbaga oba gwa lumbe gwaliwo n'otambula n'oyita mu lusuku ng'odda awaka n'ojja wabbali w'effumbiro oba ku lubalaza lw'ekifumbiro oba ku lubalaza lw'oluggya kale ku sayidi eyo kati taata wo n'ajja waliwo taata wo taata wo bw'ajja ndowooza oba nagamba ng'obuze ndudde okukulaba ne mwebuuza naye n'omukwata mu ngalo oyagala mmuwa kifuba ye n'agaana n'akuwa ngalo awo n'obaawo omulala ajja ayagala omukwata mu ngalo n'agaana yamuwako mu bbonge gamba n'atambula n'abaviira n'atambula n'agenda. Nja sooka nkomeko awo. Obubaka buno buli olaba ekitundu ky'e Bukojja oba olaba kitundu kya Kabaka. Kabaka ye kojjaffe n'ajja kulera kitundu ekyo olabiramu kitundu ekyo olabiramu nti ndabye bukojja bwa kojja bwange bamutwale ga Kabaka. Lubereberye Kabaka ajja mu kitundu kya kojjaffe n'ajja kulera. Jjajjaawo azaala maama wo kye kitundu kyatuliramu. Kyokka ate mulimu ekitundu ekya neighbor wammwe oba neighbor wa jjajjaawo ku muliraano emikolo egiriwo. Neighbor y'ani? Buli lw'olaba ekitundu kya neighbor kyonna kiba kitundu kya muzimu, ekitundu ky'emizimu gy'ekika kyo, mizimu gy'ewammwe, kiba kitundu kya muzimu ekyo. Kyokka buli lw'olaba emikolo, emikolo gyonna gyonna giba gya lubaale. Buli mukolo guba gwa Kabaka, mikolo gya Kabaka mikolo gya lubaale. Kye kireka mu mikolo kye kitegeeza. Naye n'oddamu n'oyita mu lusuku, n'oyita mu lusuku ng'okomawo waka. Olusuku kye ki? Olusuku kitundu kya maama Nabuzaana. Obusuku kitundu kya bulongo. Olusuku kitundu kya bwa Ssaalongo era bwa Nnaalongo. Naye ago matwale ga maama Nabuzaana. Nabuzaana nno ye ssengaffe najja kulera, ye ssengaffe omulezi w'abaana, ye ssengaffe agabirira ensi eno, ye Nabuzaana. Era omusengesi w'ensonga ekitundu ekyo ky'ayatuliramu ye maama Nabuzaana ye nannyini lusuku olw'oyiseemu. Bw'otuuse ewammwe mu luggya okomyewo otuukidde ku ffumbiro era amatwale ga maama Nabuzaana lye ffumbiro ly'oyogerako. Kyokka osanze taata wo ewa maama okitundu eky'empisa ekya maama kya Nabuzaana amatwale ga maama Nabuzaana osanze taata wo taata wo n'agamba ng'obuze ng'obadde obuze ndudde okukulaba kye ki? Taata nno ayatula mu kitundu ekya Kabaka. Taata Kabaka ye kitaffe yatula ekitundu ekyo ekya Kabaka era bw'olaba taata olabye Kabaka mu kitundu ekyo. Wabula ekitundu ky'agambire ng'obuze oyagadde omugwa mu kifuba olw'essanyu ye n'akukwata bukwasi mu ngalo. Engalo nno kiba kwanjuluza, kuba kwaniriza, kwanjuluza. Okwaniriza era okwanjuluza kuba ayanjuluza ebibatu n'akukwata mu ngalo. Ekitundu kiba kya kwaniriza era okwanjuluza ekitundutundu ekyo. Ekwaniriza naye ng'obuze ko ggwe ko ggwe nze wendi ndabika. N'oba omulala azze naye amukwate mu ngalo ye n'avako mu bbonge. Ekintu ky'okukwata mu ngalo kya kwanjululiriza ensonga. Kyokka ekintu ky'okukwata mu ngalo kitundu kya kwaniriza ate era kyokka ate kikulaga nti ggwe mwana omulonde mu nsonga ekyo mu famire y'ewammwe. Kubanga ono azze bamugambye omukwata mu ngalo n'akwatamu ggwe ye tamukutteemu. Azze naye kitundu kya muzimu naye si ye mulonde. Omulonde ye ggwe gw'agwaniriza gw'akutte mu ngalo ensonga ezo ezikubanja. Ggwe mulonde abanjibwa ekitundutundu ekyo. Kye kitundu ky'omulabiddemu nti akutte ggwe mu ngalo. N'ekitundu ebyo maama Nabuzaana muka Kabaka. Kyokka taata wo ate naye Kabaka. Otegeeza kye ntegeeza? Kyokka n'olusuku lw'obuseemu nalwo era bwa Nabuzaana. Kitegeeza ebintundu ebyo Kabaka akubanja okukola ensonga ze kyokka ennyingo gy'otambuliramu ennene erabika etudde mu bwa maama Nabuzaana. Olina okutanya ebitundu ebyo byonna obiggyayo. Kamaleyo audio esigaddeyo. Weewaawo.